Nkwaniriza muganda wange gy'osinze okuba nga totulaba kansuubire nti oli bulungi mwenna abali mu bitundu eby'enjawulo abatulengera ku mikutu emigenda wala abali ku social media handles zaffe yonna gye musinze okuba nga temutulaba nze kagesuubula of course mbeerawo ku social media platforms zaffe ez'enjawulo mwe bali ku subscribing mwe bali tugoberera ate n'okubeera nga mutwongerako ebiseera ebisinga ndeeta abantu banjawulo mbadde ndi eyo ewaffe omusajja ono gwe mulaba muyita ssentebe oba chairman engineer Kakooza Frederick nga ssentebe wa ggombolola ly'e Kasangombe ate ng'agenda kwesimbawo mu disitulikiti y'e Nakaseke olw'okuba nti ndi w'e Nakaseke kali essuula w'e Nakaseke kati mba nnyina okuba nga noonya ku bantu abo waliwo entalo eziriwo waliwo n'okubeera ng'alina okujja batunnyonnyole ku bintu ebitambula bitulaba ku social media n'ebiri mu mawulire ekikwatagana ne Nakaseke leadership eya National Unity Platform nsaba obuze ku bannayuganda abannayuganda abatulaba mbalamusizza mwebala emirimu gye mukola mwebala abeerekereza konna ke mwerekereza okubaako gwe musitula oba gwe musika ku mukono mwebale mwenna abalwana okuzza eggwanga lino kufuga eya demokulasi ate era mwebale abafaayo okulaba nga mugoberera byonna ebigenda mu maaso mu ggwanga n'abo bonnyini abatugoberera naddala ku nsonga z'e Nakaseke mwebale nnyo okutugoberera tusaba nno mutuwabule mututeeketeeke oba oliawo wetugenda tulabika nga abawaba tusobole okudda ku kkubo Okay. Ssentebe ku nsonga eziri e Nakaseke tuweeyanjudde bulungi amannya bwe amannya nze engineer Kakooza Frederick ze ssentebe w'eggombolola y'e Kasangombe ate era nze the district focal person owa National Unity Platform owa Nakaseke district focal person omuntu akiwulira ayinza okutakitegeera kitegeeza ati ku level eriwo kaakati oyinza ogamba ye district wa ye district chairperson owa National Unity Platform mu district mwabeera ava engineer twagala tutangaze mukati ninnyo olukiiko olwaliwo emabega awo mpozzi ogenda nakwogera ku kintu ky'okuba nti twawulidde embu omukulembeze wa National Unity Platform yayise abakulembeze yayise bakulembeze oba bannankyukakyuka b'e Nakaseke bagende ku kitebe olwokusatu what happened era olukiiko lwalimu kigendererwa ki okusookera ddala olukiiko ekigendererwa ky'olukiiko ekikulu twali tuyise abantu abakulembeze okubanyonnyola ku buki ekyaviiriddeko enteekateeka y'okulonda mu kibiina eyimirizibwe twali tufunye okubuzaabuzibwa okuva mu bannabyabufuzi naddala omubaka waffe atwala ekitundu ekyo eky'e Nakaseke South mwami Lutamaguzi bwe yabuzaabuza abantu n'agamba nti ye yayimiriza okulonda y'alina obuyinza bw'e Nakaseke n'olwekyo tewajja kuba kulonda kulala era n'ateekateeka okulonda okukwe ennaku z'omwezi 18 okulonda okukwe kutya yateekateeka okulonda nga te olukiiko olwawaggulu luyimiriza olwawaggulu sina lwawaggulu okka naye olw'ekibiina kyonna nga luyimiriza puroguramu eyo mu ggwanga wonna ye n'agenda mu maaso n'ategeka okulonda Namirali ne ttiimu ye nga bwe beewuliziganya ne bagenda Namirali ne beeronda naye mwennyini mwetuwira kuba twali ku rediyo n'agamba bamulonze nga chairman wa constituency n'olwekyo olw'ebyo byonna ebyaliwo abantu baffe nga beebuuza ffe mwatugyeko omukisa ogulonda omuntu omu yasalawo abanaalonda n'abataalonde ekituufu ekibiina kye kyatuliddemu olukwe era ekigendererwa ekikulu mu miitingi eno kwali okugyawo endowooza abantu gye baali bafunye nti ddala ekibiina kyabaliddemu olukwe bwe kyakkiriza Lutamaguzi alonda olukiiko ngaabo bonna bonna tebakola ki tebamanyi abakulembeze temwakitegeerako kola olukiiko temwategeerako ate singa twategeerako twalibadde mwetuli olukiiko olugoberera amateeka g'ekibiina ate lwaki tetwandirubaddemu tetwalumanyaako kubanga tulina ba registrars basatu mu Nakaseke temwali mu registrar yadde omu mulimu district focal person nze kennyini saalimu tulina bassentebe b'amagombolola ku bukiiko bwa Kunga abasinga tebaalimu naddala abo ye omwami baalowooza nti tebateekeddwa kubeera mu nkiiko ze so bwe twayita olukiiko olwo abantu bagambe nti bannange si Lutamaguzi yasalawo akuba okulonda kubeewo oba tekubaawo wabula kyavudde mu nteekateeka ya kibiina okwongera okulongoosa guidelines ze tunaagoberera nga tulonda ekyokubiri n'okubazzaamu essuubi nti ebyo byonna ebyalondebwa byali bweru w'amateeka
era tebimanyiddwa ne ku kitebe tebabimanyi naffe ng'abakulembeze ba disitulikiti tetubikola ki tetubimanyi oba tugambe mwakikola mwina mmwe mu bukyamu nti yalonda kakiiko ke ka constituency bw'aba ng'akikola mu butuufu bwakyo ng'agamba ka constituency ekirungi tava ku maradio yali loud and clear ku radio Simba ne midia endala bamubuuza n'agamba twalonze twatebuse abali olyomi amalindirizi agabadde gagenda okutwala ekibiina kyaffe ewa Nabbanja oluusi agamba agenda okutwala ekibiina kyabwe ewa Muwozi ye bw'afunayo kyonna kyayagala waakuteeka abalala bateeka wa Muwozi abalala bateeka wa Nabbanja abalala bateeka wa Namayanja abalala bateeka wa Nakaseke teri wa Nuupu waliyo buli avuganya lutamaguzi oba ayogera ku buzibu bwe oba ku neeyisaaye oyo aba wa kibiina kirala taba wa Nuupu ensonga zino mugenda zikomyawo ensonga zino era bwe twazoogerako n'abakulu ku kitebe ne bakitegeera era enteekateeka zaakolebwa nafunye communication ku mande Jeswa yankubidde nti batuyise abakulembeze okugenda ku head office tubeeko engeri gye tutaanye ensonga ezo baayise bakulembeze naye olaga enfunyeeko esaawa zino omukulu ali mu kunoonya abantu 1200 yeteeseteese obbawa entambula ne ssente ze bagenda okukozesa nga allowance bajje bawe backup naye nze onalebo wange ne bw'aba aleese abantu 1200 nsobola okwogera omu nsobola okwogera omu kubanga byenjogera njogera bituufu ate byenjogera nabo babimanyi lwakubanga bumanyi n'ababe bennyini bagamba bane mu mutugambireko ffe yatukola ki yatulema so byenjogera si byakuba nina bias oli yalirowooza ngenda kwesimba ku baka ba paalamenti nedda nze ngenda kwesimba ku disitulikiti okitegedde sigenda ku baka ba paalamenti sinakyenfanoonya kutereeza kibiina nze emyaka egyange n'obuvunaanyizibwa bwange n'ekitiibwa kyange sibeera wali kavuyo kati akakavuyo kazaakulembereramu abantu tayinayo kakiiko kateekesese tayinayo task force nti eri wano buli kimu kiri awo disorganized ye kasaba mulonda n'ayitamu naye tunoonya obukulembeze obusobola n'okuyimirirawo abaesimbyewo abalala ne bakansala abawansi kiri kyatasobola kukola era kye nali mukyalenginga atubuulireyo kansala gwe yayisaamu amutubuulire nze nawangula muyambiwe omuyambiwe nga ye yali amaze okuwangula akalu n'ebitundu 98/10 naye Sam Mutibwa nasobola omuwangula okitegedde so kitegeeza nti tayambye banne abaana bali bannakawooya bamutya buti tebasobola mugamba naye nze musobola because simutya ate siga nti simutya ng'omuntu naye on principles n'obukulembeze obwampeebwa nga district spokesperson kitegeeza nina okukumaakuma ekibiina naye yennyini baali batusomesa teyaliyo ku kavule oba gwali mwezi gwakumeka gwali gwakumeka mwezi ngwerabidde batuyita ne batusomesa bulungi ennaku ezi ne batubuulira obuvunaanyizibwa bwa buli muntu okitegedde buli muntu waava ne waakoma naye ye omukulu tayagala kuwuliriza n'olwekyo akunga bantu bajje ndowooza baleekaaniraawo bakole commotion n'efeso ekyo tekijja kutujja ku mulamwa tugenda kujja oba tunajja babiri oba basatu ekikulu kye tumugamba okukola akikoze chairman nsaba osibule bannayuganda n'akagamba akasibula njagala kusibula abadde batulaba naye njagala kutegeeza bannayuganda naddala bannankyukakyuka bwe tuba mu struggle nga twagala kukwata bukulembeze tulina okubeera ne order ebyo bye bitukubisaamu ebituli ne batuyita abayaaye ne batuyita abafere ne batuyita ababbi ne batuyita abantu abatalina kigendererwa lwaki abakulembeze baffe abamu beeyisa nga bafere beeyisa nga bayaaye ekyo ne kitusiigira ekifaananyi ekibi nze kye ngamba twetereeze tutandike okukola bulungi kubanga obukulembeze abantu bali redi okubutukwasa naye bwe babutukwasa nga tetweteeseteese tulina abantu abafaanagana bwe batyo oli talina mpisa tawa banne ekitiibwa kijja tukola bubi n'olwekyo tulinze olukiiko lw'enkya tusobera lujja kututereeza ate ke luli nti luli ku kitebe ndowooza n'omukulu anajja mugonvuko okusinga eri gye tubeera gy'atulinnyirako era tuli lwedde tugenda kujja
tunyonyole ensonga mwebale okutulaba akume atakumira mpeera kati nnyo engeri akakoza ndoza tujjaba tubeera naye mpolampola tulabe oba oli awo ayongera okulambulula enfuga n'enkulembera eya National Unity Platform naddala mu bitundu bya Greater Luweero akume atakumira mpeera webale nnyo okungoberera nze kalye subula Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangala. Embere kutabusiko tebitambula bulungi emirimu gigutanye byogata biganya okugguka tewejjusa vamu kwekubagiza jangu mu Glorious Consultancy and Agency obulamu butereringa bwe wabubala bano bagenda kuyambako okufunira visa munsi gyoyagala yonna bakumye passport flight bookings hotel bookings airport pickups company and any guild registration business proposal writing software sales mobile app development, online radio and TV development, graphic designing. Jango bwebuzeko mu bintu eby'enjawulo wamwobulamu butambulenga bwe wabubala. Tusange kutebajjukira akede mu ndeba ku Masaka Road opposite Karungi Motors oba tukubireko. Glorious Consultant and Agency serving to satisfaction. Leka endabika y'ekifo kyo ekuwese ekitiibwa ne Coslin Furniture olina woofiisi. Kitufu wetaga furniture agenda okuleetera abangi okwettanira woofiisi yo. Onoonya furniture omulungi w'okuteeka mu maka ago gatemagane? Jangu fecha kuddamu kyo. Tusuubuza awamu n'okutunda mukamukamu buli kika kya furniture ali ku mutindo ku bbeeyi ensaamusaamu. Coslin Furniture tusangibwa entinda kiwatule okuliraana Kampala Independent Hospital wamu ne mu bifo ng'ekira n'ekitukutwe. Gwe ayagala okumanya ebisingawo ku Coslin Furniture tukubireko Noti 789, noti 2, 63, 9 mukaga. Nay, noti 7, noti noti, 69, 57, 57. Muna Uganda, kankwanjuliba nafi, aba Sanyuniti Beddingsi, aba gindu kulitaka mwenyu mwenyu, kumatama. Sanyuniti Beddingsi, balina byo mukisenge bikira bisobulu unji, wama no mugenyi, nata charuka. Balina masuka, bed covers, pillows, towels, mosquito net, carpets, nebirala bingi, ebyo mukisenge. Tewira bila, tukola ne delivery, package yo, ekutuka ka woli, atemo budde. Sanyuniti Beddings tuliko opposite ku B Energy Petrol Station ku Hilton Plaza Kagoma Bombolodi okumanya ebisingawo tukubireko tuliko noti 7 noti 2 nkaga mwemo 7 mukaga 9 mwenda Sanyuniti Beddings fesanyu mu makago.